الله. يقول رب العزة: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سئل إمام مالك عن قوله تعالى: الرحمن على الأرش استوى، فقال إمام مالك: الاستواء معلومة والكيفية مجهورة والسؤال عنه البدعة. وسئل أبو بكر الصديق رضي الله عنه: أبو بكر كيف عرفت ربك؟ فقال: عرفت ربي بربي، لولا ربي ما عرفت ربي. أبدا الله نبزا نبا الله تمتين رزا الله نينيسي أشات ودو ورم الله جل جلاله أتواغلا أرواغلا أرطريكو ينقو ينزو قامانتي أكواغلا الله أكواغلا أكسينغ ماماو الله أكواغلا أكسينغ أكتاو أكواغلا الله أكسينغ أمواميو أكواغلا الله أكسينغ بو ينزو قامانتي مجالاو الله تبارك وتعالى أتواغلا أمكوانو قوي أيغلا بمكرزا نابتا مكرزا أينيك سا الله تبارك وتعالى تتسارا إفا ملفاتيا يفنا تتسما تالحمد لله رب العالمين tenduga Allah yo rabbil alamin omulesi wabuli kitonde chonna arrahman Allah musasizi arrahim owese chinji Allah asasira bamukiriza nabata mukiriza kuno ku dunia olina abera musabu Allah namuwe chokulia olina agenda mukusamira Allah namuwe chokulia watu Allah inechisa asasira bamukiriza nabata mukiriza neka nokakuru agenda kusasira abobokka abamukiriza kulunaku lobaita yo matubu rasail onaku wagenda okujaye byama gaburi muntu cha wakora nawe kenyini ochera bila konti wallahi uyu yachukore echo yakora bwati yaisa ogundi yawe muragundi yatagundi yakora binonga Allah tabaraka wa taala mukasera ko asasira ba mukiriza bokka saballa teke mbadube ya rabbi ba asasira kuno ku dunia ataberenga asasira ne kuna ku lwenkomerero tweta go kusasira kwa Allah lomo nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yayogere bigambo bino wamanga yagamba atya yagamba la yudkhila ahadan amaluhu aljanna tari muntu agenda kuyingira jana mbunga ajingira na milimu je jakoze musimanya anga ya sala nyo musimanya haya siba nyo musimanya ya sadaka nyo Allah risasira musazina ganti omuddu wange kale wadde yabirya naye musajja sinze banje abatasiba be kwasindwa de hija za tukora jamano mudu nakora hija na bagancho yo haji ngana barobe unyamaga oba mulimba ngempisa je yeyisamu ebikora byakora bantu babere makka bari muna bari mukugeya bari abo batude bana Uganda bonna ngora abajamani bari nga batali bataze mu hija ngao Allah bagala kubera mwadhikari nenga bari mukugeya ezo hija za mwe hija za fe ne Allah ritusasira busasizi agambe yasinga banji musaje areke emirimu je wiki 3 na jabe nga agamba labbaika allahumma labbaika nsaba abali wali musembere sembere banafe bafune basalira abali mabega fena tusembere sembere tuzibeziba mabanga ago banafe abakayingira no bafune basalira biidhnillahi taala mwana wora ba space wenyige nige insha allah taala abali waguna bafune basalira soro kubera fena nga tujira masjid yenu biidhnillah abe bitibwa namiro moyo gwange neja mokutya allah bala amiro kutia Allah subhanahu wa ta'ala bubu kakafu boku mutia haithu ma kunta wana wawori tia Allah oli mudukari otia Allah oli muofisi otia Allah oli mubana otia Allah embera yo najo oli muna biagambi haithu ma kunta tia Allah mumbera jorim atemba kubiriza okutia Allah kwa fekotu mutia kuleme kubamu kupretendinga Uganda yemu kubasinga mwaba siramu waba pretending dini nga kumutima murala ne kunguru murala ngo muraba arabike din ne nga kumutima murala baganda bange tulabike din tubere ne dini mutima edini yo kumutima nkuru ebitulemesa okutegeera edini yo kumutima abantu banategeera go bakolera yani mani huwa allah allah yani that's why nebo kuba kusadda akorabanga tubatawanya nyo pakanga nyo kuteka wombera abayita mugenda ne ngo omuntu ategedde allah wali badde bagamba okuwayo gaba mara kukanga kanga msota guachi walata
guja kuboja guina nimi biri bubata leta msata kwa chowala taula bakusadaka nabade emaka doza robade unakungaru wakuna wike wede nena gambio msilamu kwa nabade na ye mamu itaru kwago nemuga seka kana kaduko karaba oraba mubutono wako mwana bono kakakoramu mubutono wako akaduka kano uja kwe kanganga sente za jamu aine nsinga munana za arabidirako nga Uganda ya zimba yo muzikiti e Kenya ya zimba yo jindi ya zimba yo aina mwune koba we mukana akaduka wachi bate gira agabidira ye Allah wa marobawa nga bajamu omugabangani Allah wa mudiza febio febio akumala tukanga bia akumala tukanga awa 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 mchiembe saja nga seka nkwa gaire de jangoso mekutumba toye jaku gwevi gambo yombie siga basilamba jakulete sente nkwe siga nenga jangoba kange nemuga tunakanga nga bakange kansome kujana nangamba seka banomba manyi toleta jana banoba muliro kaburi musata gwachiwalata nenga manede saja kusoma muliro nenchusa kutuba nenga jana nebyengera byayo aljanna ejana kaannaka taraha ngolinga jirabako ne kutubange tambulya kujana ne nyugira kujana abaye abachala bo mujana bavuka bagalanya abachala abavuka abachala bo mujana bwawandura duswati ne rigo kunyanje unyaka wowo abachala bo mujana itha nazarata ila saki hatara nafsaka kaanna almiraa wabikure ntumbo eringa mira ne nganti banokemba maze jana swala bwegwa bagena kusasura toya masjid egwe swala ne gwane nga musibasilamu buli ayagale jana jensomye ko Allah ajikuwe kwayo sadaqa sadaka ye yambe konga sizanga siza imamu kola mulimu gwa Allah abasilamu nge misinde jibitu jabatwala bali nga batade competition ya kufuruma imamu nga bwansu nga sheikh onkoze bubi nagambye banomba manyi basazize myaka 12 siba jana era nkwegayiri dokaka sabigambo byange nyamba byambirilla mu bracket lilla kutubeddako jimpe nemuga sheikh njikuwadde nangamba seka bobono ojisoma kutubayo nkusaba busabiri lakera nabo bakeranga mu nkwega iri dekera seka njagaro yogere ku muliro nenzira yo bitabo bya fene settinga anaru muliro sota gwachi walata jahannamu baliro nebye tororo kwa woro msajja wanga atunda masanda mu chiembe nemuga mpayo kapati kutuba najisoma nkutesana ngampuba muti nenga nali masa akola muka ngatia nisomesa kusanda abantu engereje bagenda okwati bamu ya malqiya wallahi swala ya gwane imamu yambise ya sadaka nanga seka nagambi bano bakocha ebejjana nedda nenga lwacho oli wakocha baganda banga bibitibwa nkubirizo omoyo gwange neja mwe okutegeera Allah owo okumutima so owo okupretendinga owo okunguru zetonda birawano zetonda birawano zetonda bira edini eve mutonda birawano chikole abantu banji bakore emirimu wallahi ate wono mu Uganda nga teri abamanyi nga bakikola bainahum wa baina Allah wakati wa wene Allah au kuparo masjidi eri mundeba wa diniya ekifo ekyo baali baagala kitwala kati nga masjidi era jana bagenda kukitwala tebalina sente bagala milioni 5 ne tulajana ne basaba salamu ebayambeko pale ebayambeko surai yezlami dn ebayambeko ne tukuba omulanga ne tukuba omulanga abasilamu bayambeko batwala ifo kyo busilamu muduwa Allah nafu tukone milioni 215 nga teri amumanyi ne begairi abamumanyi eki yakola ekyamanyi uweereza message kasita Allah wanga antegedde 215 naziwayo teri amumanyi awadde Allah nego manyi poroti bwebezi towe yo 215 awadde Allah baganda bange tubere ne dini eyo kumutima seyo pretendinga saje na sala sola bwasanga o chazanga seka nobulange sola ja sadenga seka chazanga wali eyaukana ne sola ja sadeyeka osalira Allah wo toyina muntu no mugokolera ogamba Allah wo toyina ogamba ebigambo bya seka wali omugagga bya ukana ne bya seka ewo tali mugagga bwabawo mugagga yogera umbirira riba acho kumogera ko anti ajomu wayo mutwalo Allah age mugamba abantu amazima man sha'a falyu'min ayagala kirize atagala bireke baganda bange muti Allah mubere ne dini tubere ne dini nga nange sefude wanjawulo eyo ku mutima nga choyogera chechiri ku mutima choyogera chechiri mu byokora abantu batudde wa basiramu
wano musilamu musabira ne jana na damu Allahumma amin nenge wabwe mushiriku nenge ari mukakafu muduka ari omwana yaze mu rumu mwenabadde na mutu nabadde mututemaka nangamba seka nkusaba bodanga muno ofuna omukisa abasilamu bagambe bave kushiriki nangamba seka nine mikwano jinatanso kwesalako nanga nalwadde nina tegedde nti Uganda erimu abashiriku bangi nenga ba pretending anti basilamu ne mugamba nti nenga bwe nalwadde obedda buli muntu ajja wendi okumbuli ne benda banga abeddiini abasomesa n'abaana mu masomero g'eddiini nga buli ajja andagirira pastor amanyi okusaga obulungi profeti bamwita profeti andagirira profeti nabbi atali woku nabbi Muhammad yono mupya andagirira nabbi agenda okuntaasa obulwadde buno buwone naye nga amugamba ebyomusiraamu abala bandagirira nti wona ogenda musajja ali bwati bwati aye nona musiraamu bw'oteetambulira ojja kufuna obuzibu bandagirira genda mubasamize abala bandagirira genda kuba bitabo baganda bange tubeere n'eddiini ey'okumutima mu mutima gumanya nti Allah waali Allah waali mu nsonga zonna era olwaleero insha Allah mu budakiika bwaffe obusigaddewo njagala bakubiriza kigambo istiqaama al-istiqama okwate kubo main road obutakwata panya bajama omuntu akutta panya afuna ebizibu bitya magwa gagena fumite modokayo ogenda gwamba temu bachi face ngatoyina kutasa bonna abasinga okunyigemba dia embadia abazinyigoma ze kuweta mu nkubo bajama temuweta nkubo mu dini ya Allah mukwate kubo terevu mukwate kubo terevu olaba n'omukulembeze naye bamugamba akwate kubo terevu muzeyi tova ku main bamukubiza butava ku main muzeyi kwa bayagala kuyingira kwa muzeyi nedda tova ku main myaka gikyali mitodda moto kwatemu katolewa muzeyi gwe bagamba butava ku main gulwaki mu bya Allah oyagala okuva ku main musiraamu tova ku main sala muganda ange tova ku main siiba musiraamu tova ku main genda e Makka bw'oba otuusizza okugenda e Makka tova ku main wa zaka tova ku main nyweze dini yo shahada kalimatu shahada omanyi mani huwa Allah Allah yani otegere nti byonna byenkola abimpaye Allah wazaalibwa obirina akuwadde obulamu ayagala omusinze nakutonda kunsinza fala talab tozanya وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله قام ساتون دا ماغيغي نابانتو ليوحدون ليعبدون كون سينسا كون جاورا غا الله وموي زي الله وموي الله واتو وبغامبا زي الله وموي مون سينسا ابي توتشا كومورامو بيانسي abaye ebitujja mulamu gwe ku mulamu gwe dunia abitujja ku mulamu gwe dini byansi ate nga tugenda bireka olwaliro bwe mutambula kuno mu kibuga mutemula abantu ebizimbe ebiriko bonyini b'abasinga bafu Kampala Road iyo bw'olingiza bw'oti nga wakambuka ekizimbe ekiwanvu ekyo gwe tumanyi nti kyamabirizi yali mugagga n'okusinga famire yo yali mugagga niwe twogerera amabirizi amaduuka weegali eyabitandika tali mu nsi kaki ekikujja ku mulamu maari mabirizi tebamutwalawo wadde n'eddoola ekikumi mu kabuli abaye temuva ku mulamwa buno obulamu bw'ensi bumpi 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 bugenda kukeera ku makya bakunaaze abadde yeenaaze bakusaalire gwe batyagala kusaala bakuzinge abaana bali bamanyi okunaaza banyiga olubuto luno n'emmere gye walidde ekyeggulu ogireka ku nsi enjala empanvu zino bazikusalako amannyo gano ne kaboole bakwata akawero kasi bakajja kusanda ne basiimula amannyo gano gagenda ga white ne kaboole omuleka ku nsi tolina kyogenda nakyo enjala abakyala ebiwuzi tubijjamu ne tukusibamu ebituttwa ne bakunyiga olubuto ne bakunyiga olubuto abaana ne bakunyiga bakubisa akasuuka banyiga lwaki banyiga emmere gireke ku nsi tewajja nayo wajja wekka imamu Shafii kyagamba waladatika ummuka ya ibn adam bakia wazaliwa mwana adam ngokaba gabauli okumpya dha hakuna surura boba seka gokaba boba seka wali rwanya nnyo wali koza nnyo olunaku lwoli genda bakabe nga goseka kibi nnyo okujja n'amaziga noddayo n'amaziga
Chibi nyokenda nama no kujja mu nsi muno n'amaziga. Kuba omuntu wabajja mu nsi muno Allah amulaga ebizibu by'ensi eno. Abalabe, ab'ebigambo, abataagaliza, ab'enkwa, ab'ensaalwa, biru ez'ensi eno. Ne bamulaga yakane, bamulaga amazzi, ne bamulaga airtime, ne bamulaga data, ne bamulaga bw'amala okubiraba mu nsi bw'ati n'alaba ebizibu. N'afunye emikono ati n'akaaba. Lwaki akaaba? Agamba nti nja kumalako nabyo. N'akwata emikono. Era abatamalako nabyo bakola bati. Sijja kusobola kusasula masannyalazi. Ngenze. Era emikono n'agikola ati n'agenda. Anaamalako nabyo nga ggwe. Wajja oli oti n'okaaba. Era bw'otakaaba bakusuna. N'akaaba. Kakati Allah yamala okuleeta ng'oli mukakafu. Ogenda kumalako nabyo. Oli muntu. Ekiyitibwa omuntu. Abeera mu bizibu. Abeera mu ssanyu. Gwani akulimbye nti ogenda kubeera mu ssanyu lubeerera. Otandike n'okukola shiriki. Baganda bange. Yenna ayagala okuwangula obulamu bw'ensi buno. Weebuulye ne bannannyini bizibu ebisinga ebibyo. Wali wabatasadde ejjuma. Ng'ekibalemesezo saala ejjuma sikugaana. Kugulu bakutemye. Program kwadoga mukaga notuka muzikiti ya basawo bamge ku mukago kuguru tukutema obedde alindirira jambia ya musawo Allah gwa kulesewa Allah bagara tumusize tubere ku kube tufu straight line tutambulie mu kube tufu istiqama okunywera nga tunywerera ku mazima ebanga lyonna aqulu ma tasmaun asafullah li walakum wa lisa'i lil muslimin min kulli dhanbi ata'u min kama ladha hamdan wa shakara alladhi ma kan wa huwa ala makan قبل خلق المكان لم يتغير عما كان علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لم يكن وقد كان كيف كونه يكون والصلاة والسلام أتمان أكملان أزكيان أصرفان على خير من بعثه رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وصيكم ونفسي بتقوى الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى أبدوا الله نبزان با الله مكبر زوكت الله ونووري تيا الله Mumbera yonanywera al istiqama okunywera ekigambo istiqama Allah yakigamba ne nabbi mu Qur'an yamugamba fastaqim Muhammad nywera kama umirtanga bonna kulagira wamantaba mak nabonna abakuva ku kumugongo abakukiriza abasaze bawano basaze bewa basaze rodi Kampala basaze bechibuli basaze bebukoto basaze be nakasero Allah bagambe wamantaba mak nabonna abakugoberera gwe nabbi Muhammad buli yanagoberera nabbi Muhammad Nawe Allah kugambye nywera wala tatghaw tojemanga tovanga kumulamwa wala tatghaw tokolanga shirk wala tatghaw towemura wala tatghaw tojariba buli chokola chonna bima ta'maluna basir buli chokola chonna kamera za Allah ziraba kamera za Allah ziraba omukuba manyi Imam Nawawi yali awandika kitabo kye kudiba ngakitandika yatandika ne kaibara kano inna lillahi ibadan futana Allah ina abaddu bonogano kora byayagala Allah ina abaddu abajobbi kora gobo bange chikwa buzibu kusala we bali abaddu ba Allah nga subuh yaji sadde jama asadde juma agena sala asiri asale magharibi asale isha atazuka ne chiro gokomye kusala juma yagala kuddamu juma Allah ina abajjo kusala gobo ganyi Bobo ganyo kusadaka Allah ina abaduba abasadaka Abasadaka Nalichi watule Omularu wa ulaba tusonda sente ziganye Maruka zipakinze Najane kanzu ngedugara Mumasid Nenga musilamu bareke Swaba bareke obaba ganyi Tunda kanzu yangeno tuzimbo muzikiti Ngedugara Mwebi tulimularu Allah ina abaduba abajokore iba wobuziu Bobo ganyo Bwechime chiganyo kende maka Webusa abusa Allah inaba jogenda Buli mwaka nga kabe muita na itaba Buli mwaka na haji kwe mani Ayungo Uganda Arabi lida bande baganda be Ayamba abataina Atene maka buli mwaka agenda Bobola bogende maka bakuba Leka yo Allah inaba jogenda Inna lillahi ibadi futana Allah inaba duwa bakura yugwe biku wabuzimu Talaku dunia bensi bajita Wakafu lfita nebi kemo biayo Nadharu fiha Bateka kamera kudunia enobati Nga kamera za thuraya zino Nga kamera za mikutu jino Nebata angaza Falama alimu Kastaba amanya Anaha timazima dala NNC Laisa tadil hayi watana Teria inabutuze kuyo Musajja wange muzata tasazi za jumariru Muzata Toina ogenda kulaba ku mawulire nti yasome kutuba bweti tali munsi falamma alimu kastadna manya annaha timazima ddala
ليست للحي وطنا للحي وطنا تنسيت لي كاجينا كبتوزي جعلوها لجة تنسيت لي كنينيو الله يا بنت وجنز بجيفاكو هفوكا بجعل الله يا بنت رامو كوفيد بجعل كو كوفيد سبيدو غابا مدوسا مباركس جانو اكبيا سمنا غا سبيدو ممونجا تري مباركس فانا فتما نيوكو جان جابا برونجي كوفيد بابا متوساو كاوين بي واي سبيتشي الله ناني غو مغا سبيدو مروكا نالكا زا مليوني بليوني نغانيا زيدي اوزي باكينز اي نوزي بغتاليو بامو اتكا مجنزا امبيولنس نباتوالا نبازيكا تري اينا بتوزي كونسي دكتا كاريسا رو يفا نمورا باكو كروكساتو ngamuram najane passport ye emuf yabakungu najiwa moto waji kalisa namugamba passport yange eno jinkwatireko najimukwasa namugamba mugabe kulani za abasilamu zigweo zengenze ngamuram nakirira wansama dala kamocha nali nye motoka bulijjo muruka yenda bilwa musiba mubanga kuluno zali wansi natambula gagenda ubira abantu kumbe Allah mugasibule dunia nkutwala ngamura mukuru okusatu in fact nga yeto nonoko yaino kuzika mtabani wa seka kezala eliafude nga ino kuzika era ko ko kuzika mzata yakulika Allah msasire nogenda nayambuke uwe 11 awa ulira kamusimba mazo sarasiri mundetele kantu nyweko bagenda okaleta omukuru Allah nga atute sawe muchitundu Allah yali amumaze falamma alimu انها ليست للحي وطنا ان ستريكم انتوا جينا كوبتوزي شيخ عبد الكريم سنتام يمرنا كسمس الدراسه كويليام ازيمو بيبوز ولينا جا سلام عليكم شيخ ودينو اسجين زيران زيرينو نكوزي انتيا كان باسبورت غودينو زينزيرين سجا واتنا تريزي تشفوا اجايا كابوري نيميرا انا اينو بتوزي Chimba wa Abdul Hakim oyo mwogera ko nyo lumumba ni neseka wange musata kawempe wali namugane he mwalimu engeri josenga kamwe bigambo kone mubuza ko nebu watulo wansingo soma kutuba ya yokufa kwa nabbi oda uno jure na ngantu wallahi jamaa manyo kubera unange nete kamwa katambi ningamba bine bigambo daman jamani nze nabyogera ganda banga sinze nabyogera ne mubuza ne nawo ina yabantu bewegomba nge basoma irimu nawe obego munaga bino byonnabi enjogera nango yogwenne egomba nansongera ku tape neno kula tepe liko Sheikh Abdul Karim Sheikh Abdul Hakim Chimbawa samura bako nena uli ya kukutubaye na sanga mutabaniwe South Africa nga Chimbawa ne mugamba nonya misomo ja kitao na mpaku audio za tata we yali akasuka ilimu okumanyanga ya jisoma abasajja bali nyanga baso kuvembala ngabaze na kasero kusala kutumba bamalizo kusala bademba linye basi badeyo mwali mchali nyisa abantu basi kati ngoli ovudere kuja kusoma kulinya kusoma kutuba ya mafu umarodeyo nga kwato omukadima na gusoma namu abatanyumira Luganda abatamanyira warabu nga bikonyomira nga binyukute emwe mungu ya binyuma nashukuru ka ya ghafaru dhunube wa ya sataru al-uyube wa ya muqallibal qulube allahumma salli ala al-habib muhammadun sallallahu alayhi wa sallama munib nga ati asuta allah balaka al-ula bikamali kashafatu nga asome ilimu أبو بكر كيف عرفت ربك فقال عرفت ربي بربي لولا ربي ما عرفت ربي فلما علموا أنها ليست للحي وطنا كاستيا من ينتين ستري كنينيو تيمبوا نبو قواتو مزيدر نغتكا كنتانا يتبا مجيغامبو أني أنا سيغالا كنسي كروا جتوفا كسابو أبان تورو غبات رجو نمد كوريبا أبو نانفوسي بواتي obwambe gobujja muki mitwala ebiri gyolisa abaana bo kale bega ebituufu naye n'olimba baganda bange twala omukisa guno bategeeza teri agenda kukkuta nsi soka osime ne Allah kyakuwadde bwe kibanga ekikozesa haram bizibu teri agenda kuva mu bulamu bwa nsi nga talina bizibu ekyo Allah yakyogera لقد خلقنا الانسان ngamaliriza natonda omuntu fi kabad nga alina kubona abona okuwangula teri ayitambula mbu akawewevu olwaliro ne bwe mwegomba nti balina ssente bw'otuulamu naye ayinza okulaga nti ate gw'omusinga okuba obulungi balina waasiwaasi sekatebalya emmere gimalawo
aremere nekara gatana jimarao ne mukara koyuna etoka neri kwa kanyaradi ari kusimu container ne gojiria no saba no kongere wa mamafu akatogo muine mirembe Allah mwebase ebisi just bisingana omuntu yatonde mwanga kubona abona te kukoze sanga ensonga yonna webaliawe murago esawe ne duwa jasaba ya kufa ensaji koyi Allah kuwadde tuchagatta tujja kuwangula ashaddu nnas albala abantu abasinga okubona ebizibu al anbiya tokate be bannabbi abasinga bona bona anbiya bannabbi abakibwako obubaka nga ne bwasomeddwa Allah ajiwulirirawo naye babona bona gwegwani atabona bona tani kokola shiriko lokubafunya ekirwadde obulamu bwensi Allah tondanga tuyita mu bizibu tuyita mu magwa mutwagala kogera kogwegwani gugwani mulimo muyankubira nga ntunga kutuba ntunga kutuba seka abasiramba agundi bamanyide ntunga kutuba panjo kedeko ndi munyivu olokusa tungenda ndagala genda obawoni nga nsabe jumamba kube oloku nemuka sheikh baleke gugwani bubu manyibi bakogeddeko sibitu lwaki olumu omutwe gugwati gogo singa Allah gomanya Allah bibamwogerako gomanyibe bamutemerera simanyanga azara ya zarani era bagenda okwogera kongo ina mukumanyi ataina manyi kwogere kuki bagenda okulwana wano era ogenda okulaba omuntu ayina abalabe kuno ku kizimbe wakajja muno kati bakulanira ki era omala kubana kizimbe muno kubana duka muno nolobanga batandise oyo mufere oyo mubbi leka boogere atago aboogere osabanga nnyo boogere kuba ku lunaku lw'enkomerero balina okusasula jangu onnyonnyole wampita omulogo nalogani nyonnyola tonnyonnyola nze bulira Allah ani kati nga ataina kuwa swala baganda bangijagala bakubiriza ebigambo byabantu bimarangamu omuntu awanga era nabbi wa Allah bamwitanga nabbi Yahya Allah ba nabbi abawanga yo ofa gabuli nabbi omuka sabayo choyagala nabbi ayina bya saba ba nabbi bona ne Yahya gamba Allah nze ebigambo bimpisa bubi ebigambo bimpisa bubi nkusaba Allah nze nga nabbi tebanjogerangako Allah namugamba Yahya echo sikigaba nange sache wanze Allah nange banjogerako lwaki olumi omutwe ogora malaya atakula bango li malaya kati gulacho olumu omutolo kuba kuise malaya ajabinyonyola maso ga Allah batakwetondera akuise omubbi oli mubbi toli mubbi buba toli mubbi muleka ayogere maso ga Allah ajja kujja binyonyole mpiso omubbi baganda bange ne situ wangalira muna bizibu kubona abona kutoba kuita magwa kutukuba bisi nkokola oyo bwacho oyo bwacho si bwacho oyo bwacho mufere yumwa ne mufamire abomba bayita abalogo mufamire yatuyole ttaka agenda mu nyanja kati kutogenda nga ko mu nyanja ate ekikulumya omutwe mu bakogedde ko genda mu nyanja bitufu bwiba nga si bitufu lwacho onyiga esoka Friday olwale lobo etuka Airtel ina kantu kega bakaita Freak Friday bakuwa jibbi musanvu za bwerere kati omuntu wadde muntu anyumya yembozi nyana omusamu ali kumuli bulungi naatandika geya kuba data ina wabwerere ate gwe gwogaana okwogerako obulamu bwensi buno teri agenda bvuwa ne bannabbi baatoba aye nomune bo baakubwa bo baavumwa tewali mu Uganda muwalimu asobola kubonaabona nga nabbi bwe yabonaabona tewali tewali gubagenda kwogerako bigambo kusinga bibayogera ku nabbi kyokka nga ate yalina n'empisa ezisinga ezizo gwe noneza abasiraamu osobola ozirya nabbi Muhammad yali assadiq almasduq omwogezi w'amazima ishtahara bisidiq walamana yeyatiikirira nnyo olw'okwogera amazima n'obwesiga naye bamuyita omubbi bamuyita omulogo bamuyita omulalu ani yali akwisa omulalu mu dawa eni ani yali akwisa omulalu mu dawa kati obulamu bwensi bwakutoba bannabbi baatoba okutuuka we baali baatoba babonaabona ami hasabetum Allah abuuza swati bakara 214 ami hasabatum abaye muroza nga maliriza antadkhulu aljanna tejana yakakeka walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum nga tabinna batu kakebizibu byatuka kuba abakulembera masatuhum albasa bafuna ebizibu ngendwadde wadwarana ebikangabwa wazuruziru ne bakankana hatta yaqulu rasul walladhina amanu ma okutuusa nabbi we yagamba n'abaali bamugoberera mata nasrullah Allah nga tufa okutaasaako ku jaddi baba kubire ohudi bakuba nabbi Uhud bakuba nabbi Uhud ne batuuka n'okumubika nti afudde sallallahu alaihi wasallam
nabbi nabongo kamanyo naruzinga namanyo gagam bakuba nabbi twaifa nabbi nabamo musalinga festo tasura tegeranti ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga festo najude musalinga bamukubira chikogera mazima bamukubira chigamba bantu swala bamukubira kali kakasera nabbi nga ari mumpuku nga asinzizo mu Allah nakwezo nakwezo nga ari mugari thauri enaku satu ali na Abubakar no musota ne gumurumira nabbi mulamba ali mukuduka abalabe bagenda mukuba gwani yali akubiyeko ebyo bizibu bugenda kugwa ekirala gwe muntu gwenjagala kuwa manyi oli wa manyi nnyo okusinga n'ebizibu tewali kizibu kiyinza kusobola oli wa manyi okusinga ebizibu ekizibu ekyo okinogera panado zegenza okujja wano nga mpulira obulago muganda nga agizaidi ono alese kadagala nezo tuka nungandi mulamu kadagala muda chika kumi nezo nga kagenzi oli mulamu okusinga ebizibu chobola boso okubane renti nga bakubanja renti weduka bakubanja renti wewaka omwana mulwadde bakubanja school fees nosigala nga otambula nga atolya oli wamanyi okusinga ebizibu tebikusobola takogo wekakanya tewemanyi niyo amanyi gwolina gasinga ebizibu basiramu muli baamanyi obuzibu tebibasobola chobola buli abadde mbizibu nanywera naguma nasigala nga atambula nateeka omugongo byonna ebizibu byekoneko bwekonyi awangula nabbi Musa alaihi salaamu nga mpunzika bamugoba Firauni amugoba ataddeko n'abayaye baagala kumutta adduka atuuka mu katawuni budde bwakawungeezi nasanga abasajja babiri akutatalani nga beekuba balwanagana hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi omu nga wamukinywiki wa kikake mu isirayiri omulala mu misiri n'ataasa ono owekikake fakadu alaihi n'akuba oli omulala omulabe n'afa kyokka bamugobe baagala kumutta atayongedde okutta omuntu n'adduka mpaka Madiyani atuuka e Madiyani asanga waliwo abantu bangi waliwo abawala babiri abawala babiri bali awo batudde abakwasizaako abanyweseza ku mazzi kweanga byonna bizibu adduse baagala kumutta takuze na maama we okutuukawo Firauna ate ye mulabe we yagendera mu keesi nga mwana muto baateeka Musa ku mazzi n'atambulira ku keesi abaagenda omuggyayo nga keesi ewagamidde baali balabe ate nga basula wa Firauna asiatu bintu mazaahiri ng'atabeera wa Firauna ng'olaba bizibu ku bizibu naye Musa bwe yamala okuyamba abawala bali ku mazzi ku luzzi naafuna ensonda mwe yadda naasaba edduwa kyokunaka falawula annahu kana minal musabbihin taba kunjogerako nakutegeera nti nze mbirese lalabisa fi batonihi ila yawmi yubaathun naali mulese mubizibu bya renti naali mulese mubizibu byabaana kulwala naali mulese mubizibu byemisolo ila yawmi yubaathun mpaka kiyama naye yasoma dduwa Allah nalagira ekyennyanja kimuwande nabbi wa Allah Ayubu alaihi salaamu alwadde avaamu envunyu tebalina kyakulya ne mukyala we mukyala watuze n'okutatanisa n'okutembeeya enviiri abayani agula ku nviiri anagula ku nviiri anoonya kyakulya kyanaalya ne bbaawe nabbi mulamba yakaaba nabbi mulamba yavaamu envunyu alwalidde emyaka egisukka mu 15 nabbi gwe toli nabbi naye yasaba dduwa naga nti Allah teri ayinza kunzijanjaba okujjako gwe Allah saba obeere kunzijanjaba بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء كما قال الله تعالى كنت اسا سبون تاس اون سي جانجابي نبي الله ابراهيم عليه السلام بمكسوسه ممريرو يا سوما دوا حسبي الله ونعم الوكيل نبي محمد عليه مغزوة بدر abalabe bazze abasiraamu balinga 10 mu 10 abalabe bali 1000 plus yafuna wadda mu nsonda mikono mu bbanga songa baziddusanga wa Allah si masabo bawanikanga mikono Allah nabawanguza mujja kuwangula ebbanga lyonoomala ng'okimanyi nti obulamu omuntu bwawangalya mubaamu okubonaabona mwekwase Allah ensonga zonna al istiqama okunywera nga tunywerera ku mazima inna allaha malaikata yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima وقال مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم من صلى عليه الصلاه واحده صلى الله عليه وسلم محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم اجمعين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا
وترزقنا جنابا. اللهم باركنا فيما أعطيتنا، نسألك إيمانا ليس بعده كفر، إيمانا مستقيما، وفضلا دائما، وسعي مشكورا ذنب مغفور، ولسانا ذاكرا، وقلبا منورا مستجاب، ورزقا حلالا طيبا مبارك. وصل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. أقم الصلاة. Support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 0301. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 0301. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 078. Abantu be Dubai n'ebitundu ebyetoloddewo Abu Dhabi ne walala yonna UAE okutwalize wamu tubayita okujja bakadde bafedda abayizi be babanoonyanga naye olwaleero abali mu be babanoonyeza mwali waddemu mujje Uganda naye baseeka bamu be bagenda okujja mansala katwalikan yatamisu fihi ilman muntu akwate kubo nge kuba anoonya kumanya ne Allah jamwanguize kubo erimutuusa mujjana tubayita mwenna mujje mujje musome dini yamwe baseka bamwe babalese era bajja ngenakuzo mwezi abiri mu bbiri nenakuzo mwezi abiri mu satu enakuzo mwezi abiri mu bbiri tujja kubera insha Allah taala ku Nasri Conference Hall opposite KFC Airport arenka kasebyo kula ne byokunywa twakakasiddwa nti webiri abali mu abenja olonga abiri mu satu bajja kubera ku Village Chef Restaurant opposite Banias Metro Station mujje tubereyo tujja kubera na basomesa bano wa manga Imam Ahmad Sulaiman Cheyune naye wali ajja kuddamu ibuzo byamwe mukwano gwamwe omwagalo wabanji talutumidde mwana Burhani Musin Kiti muri naye kuve bwayise. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngaluli nange kenyini kadde wafe Prince Sebalamu Umaru avudde embalala abantu be embalala ajja kubera yeyo inshallah naye tujja kubera naye mujje mubunji inshallah taala. Assalamu alaykum.